Atematu ye omukulu Bobi Waini Chagulanyi avuddeyo atematu ne yebaza omukulu Francis Zaake owemityana ku kikolwa kye yakoze mu Palamenti y'eggwanga erya Uganda olunaku olweggulo. Ku PROJOURN Media atematu mba nyingiddewo kubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda. Nga bulijjo nagamba ekintu kimu, osooka nga no likinga video atematu n'ogiwulira bulungi nnyo, olwo no commenting endowooza yo era musooka ne munzikiriza, ne nneebaza abo abatutuusizza we tuli omuli abaana abali wano e Dubai, ne ntumira ku baana abali wali e Jordan, abaana bali e Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Kuwait n'abali e Uganda. Ne tubagamba nti temujjanga okwo, musigale ngate mwekomira ku mukutu ogwewayo kubanga tubawa buli luvannyuma lwa ssaawa emu eggulire eriba lyetooloola mu ggwanga erya Uganda. Era no olunaku olwaleero ate munzikirize mbayingize story yaffe, ate nga ebyongo bitadde ku bbali, ate ye kyaddaaki omukulu amanyiddwa nga Bobi Waini Kyagulanyi ng'ayita ku mukutu gwe ategwo ogwa Facebook avuddeyo ne yebaza omukulu Francis Zaake obwedda mbateerayo obutambi ate ku nsasage eyabaddeyo wali mu Parliament y'eggwanga erya Uganda. Ensasage eno omukulu Zaake yatandise ng'asaga era n'atandika mu buwombeefu obw'ekitalo ng'agezaako okunnyonnyola Speaker eyabadde a residing a Parliament omukulu Tayebwa ng'amunnyonnyola ensonga nti kituufu byonna tubikoze, naye Speaker ensonga ekya kute wansine waggulu mu ggwanga erya Uganda ensonga ey'okuwamba abantu buli lukya, era nga n'ennaku ntono nnyo bakawamba omukulu political activist amanyiddwa nga Kabuleta Joseph kwotadde n'omukulu Sheikh Yahaya ate n'aba Nup abalala, ng'omukulu yeebuuza Zaake gwe ngamba nti lwaki bawamba ba Nup bokka. Speaker yalabye bimukalidde ku matama ate gwe kusala wawo ne bamyuti nga akazindalo ke nga ne wayogera teri awulira. Zaake n'agamba waye kantuule, naye yagenze olaba ng'atematu ayina abantu bakulembera, ayina pressure emulika emabega, ki ekyamutwala mu Palamenti, ayina kuba ddoboozi lya muntu wa wansi. Zaake kwe kuvaayo mu bukambwe bw'ekitalo n'aluma ejjiiko n'akuba emmeeza n'atabuka n'agamba mwe musaaga ensonga z'okuwamba abantu muyina okuzeesonyiira ddala, muyina okukomya awo abantu be mwawamba be musiiba muwamba. Ebyo nno bye byabaddewo mbadde nkujjukizaamu ku byabaddewo. Ate ye omukulu Bobi Waini kwe kuvaayo n'agamba bebo abantu be njogerako abeewaayo okulwanirira eddembe ly'omuntu wa wansi tebagenda bugenzi mu Palamenti kunyumirwa bifo na kunyumirwa musimbi muyitirivu gwe babasimba, wabula n'okuvaayo n'okubaako bye boogera. Era ne yeebaza omukulu Zaake n'amugamba nti oseti ze president oba example eri ababaka abalala, katulinde oba banakola ekyo nabo bateeke kuninga Parliament eno esobuteekawo embeera ekiwamba bantu kirekerawo mu ggwanga erya Uganda. Naye ng'oli ku mukutu ogwa PROJOURN Media, likinga, commentinga era subscribinga.